Okay, tuchali ku Uganda Lifestyle, tusinzira Kampala, Uganda. Mwebale nyo kubanga mtu gobele anze wa so Emmanuel. Mwebale nyo kubanga mtu wa the time, no kutusupportinga. Mwebale, Biva, mwebale nyo, Biva Organic, Jesco Plaza. Bane, tulimbe celebrate Christmas, bietu gendam. Mubanji mukomye okuvebula ya mukomye Uganda. Mwina uutuwa mwebili jamwe. Mugende ko ewa Dr. Biva. Ku third floor, Jesco Plaza. Abakuliku. Toxics ziba VM, pressure zikendele, ulcers ne bidala. Atene Sheikh Umar ajja kubasomera dua. Mwaine bizu byamwe. Bokomaho kalivu ako. Bwenda ke wa Sheikh Umar. Akwate mbintu biterere. Kakati Bebe Cool Moses Sali. Onolodi mu aina mtabani we Hendrix. Avude yoko. Na wakibu kwa yaogera kusonga za Sheila Kashumba. Bebe Cool msajja mkuru. Siga mazini miaka na mkuru. Akuzo is a responsible man. Aina abana abali miaka jafe. That is Hendrix. Hendrix na Hendrix ni Bebe Cool msajja akuze. Chilegeza akuziza. Aina experience kukulabi di abana nevi dada. Ono na avudeo kuyamba Sheila. Sheila alimu buzibu. Makaga gaitiwa makaga ufumbu ya gendam. Ainzo bulu zinga. Kulebye bitagenda bulungi ogwenzi bufuso ogwenzi bufumbo bwabwe obutetegeragana amala gasuse ona badde nnyo mutalo wiki nene wedde ye Amanda Grenades manya God's plan bichi byononese chokade tayina muyambi abantu bayina abandi badde bamuyamba bategeranga ye most of our community intiji ndiye brand teba munnyo na kirozo kinonya muntu ayinza muwa magezi ntinze Sheila mfo kyo kufuna. Let's say, ani watagira kusinga Sheila. There are many people abategera kusinga Sheila. Biyandi funye abakuluko. Nibamu guidinga. Ate instead afuna ba Amanda. Either bali ku abasembe ya level ye. Kwa bali wansiwe. Maybe gwa nasolo kudumi na nkulila chino, nkulila chino. Abajyo muzigirida webageno nyue denguri. Abajyo muzigirida pate weziri. Abatajia muburi ya chidako. Wabula bali nzo obuli nzo kulia senteze. Abali nzo kumuli ya mungalu. Nukumu kubila mungalu. Hey, chino cha, hey. At the end of the day. Tiwajia mwabula. Kati incident inge bade onti. Yaya wakane grenade. Nia badenga be wako. Be. Bache isamu wa mpula mpula. Ngamanda ate ya mwikiri. Chite giza. A friend. Ama nyindi chakula chibi. Ne amwikiri. Na mtuwala mu apartment. Goloza Sheila agenzi wa Amanda. Kulaba kumukwano gwe kumba mtu aliyeri alimukwendera yo oba muwadde cover up okegera kati gwe ngomusajja oluuzaki songa lesema mama yali bagwa munage this and this strong kola kino kinzo kudira mabuli chokola muziki za chiva musana kati bakutegede ntyo baddo yenda bagundi byononese that's the point Bebe Cool avude yo nabake bigambo byabulira Sheila Kashumba namugamba mu luzungu mindless about public opinion, you will win. Lekera okutunulira ebigambo community byokwogerako, ensi byokwogerako, abantu byokwogerako, lowoza kubikwatako, ojja kuba muwanguzi. Bebe bwayogera ebigambo ebyo biringa bitano n'ebyamakulu, because he knows what to do. Yalabadde ku myaka gya Sheila, azadde abaana benkana Sheila. You know, akoze ebirungi n'ebibi, and he knows what to do. Ono aina obufumbo obutukuvu almost. Abadi na umchala for the past 10 years. Amulina the past 15 kangabe. Amulina. Ono umchala kari ya nova kumbiri msambu. Nganae ni ibula ulamu. Ni ya vite rezo kufuru. Tebati dangami ya doku yomba. Ya dechigambe chumucho wido wakati wa babili. Chitikizi ya manye sobize. Urugi ulaba ganda. Edisole wa mkula wa dugala. Wewala ba. Baba. Arutu ukiriza. That's one. Chokubili. Takubuli ya chamu kati ya babi manye. Sheila una wori manyo tugoberira ku lifestyle. You should take these words. Okuva Bebe Cool. Because tatawa yageza okubulirira ne bimulemerera nakwesonywa. Kitawo kya lagalo bere si chuli okusinza ku bigambo bebi yagamba. Kati omuntu nga Bebe bwavayo Bebe ne mwami Frank Kashumba they are almost on the same level. Ne emyaka bayinza okubanga either bajenga ba basi katono enza kwa difference ya miaka ngene na kuetano. Bonna bamanyikidwa, bonna baamanyi, bonna baina sente. Bulemu mchitiche. Chitegeze bigambo Bebe Cool byaogedde. Maso go Sheila. Tebya ukananyo na chitawo byandigambye.
which means afude yakuyambe kulwa bulungi bwo. Take his words olabe kenti maybe otere otherwise nanta bulirirwa yasabala gwa bumba abaganda baalugera shiro oli gwe tatukutumanya obulungi tachali shiro oyo nagambyeko n'okwosa eggulo oba ennaku ebbiri ezize nti endorsement zolina okugenda zifiirwa because there's no company which is ready to associate with hooliganism. Company ziteeka sente zaazo mu bantu abali decent kuba balina kye batunda mukitegeera. You may lose it all if you're not careful enough. So nga tobadde okiyina mu ngalo zo kitegeera weetereze nga bebe wagambye nkola ndigabe Cliff Sali. Very good.